Sesanga. Neyanza nyo neyanzege Farid. Na ali kuterefaine yubaka waka wabuganda jotobade. Nze Sesanga batenga wakutegeze zandi ne Amon Chitamirike. Tulikulu chikole gwanga olukulu. Okusobola okulaba nti no twogera mu n'owekitiibwa Mathias Mpuuga Nsamba ono yakulira oluyiyo lwabula gavumenti mu palamenti eno ey'ekkumi n'emu. Tugenda kwogera ku nsonga y'embalirira. Of course aya sabiti ntono okuva kati egenda kuba esomwa ey'omwaka 2022-2023 wabula nga bo ab'oluyiyo lwabula gavumenti bazenga babako ne bebakoonamu bye baagala biterezebwe ku lw'empeereza ennungi eri bannayuganda. Njagala tumuwe omukisa tusobole okutandikira owekitiibwa tuli ku telefoni. Yes, sir. Twogera ku nsonga ya mbalirira esuubira okusoma mwenga oludda olwabula gavumenti nteeke yammwe eddumuwadde muyina okugenda kufuya paalamenti. Ya batulaba ku telefayina mbalamusiza era mbebazaje mukakalukana kitufu oludda lw'enkulembera isoka lwawaayo ebirowoozo byayo ku mbalirira minsaafu w'ebyensimbi ebirowoozo ebyo yabiwanga mbalirira oba enteekateeka yakafuluma yetuyita budget framework paper nituwaka ebirowoozo byaffe ebyenkukunala bitulowooza ku mbalirira emiwendo bwe gyafuluma egisalira egigenda okuba egy'embalirira olunaku lwa jjo minisita waffe w'ebyensimbi ono muwanga kivumbi lwe yabadde alina okwanjula mu bulambulukufu ebirowoozo byaffe ku miwendo ku misolo n'enteekateeka za gavumenti zonna nga bwe zigenda okubeera mu budget naye kyaweereddwa budde bumala ku kwanjuluza kiwandiiko ekyo newankubadde nga ekiwandiiko ekyo yasobodde okiteekayo mu paalamenti bayita laying. Tugenda kwogezanya ne sipiika nti ekiwandiiko ekyo kikubaganyizibweko ebirowoozo paalamenti kubanga mwemiri ebirowoozo ebigazi ebirowoozo namutayika ffe bye tulina ku mbalirira y'eggwanga embalirira nga ebimu ku bikulu bye twa waddeko ebirowoozo oyinza okugamba okuba mu ngeri ya bikuba mbituli ng'enteekateeka ey'embalirira yonna eyobatuyite butabalika ana mu omusanvu naye nga ku zo 3-3 ze zigenda okukola kutuyita recurrent budget ku nsaasaanya eya buliwo eya bulijjo misaala allowances ntambula n'ebirala ng'obusigaddeyo 13 n'obugwamu bwe bw'enkulaakulana development naye nga 3-3 tetubuyina mu misolo egikuŋŋaanyizibwa kuba tusuubira kuŋŋaanya obutabalika 2-5 ekitegeeza nti endala obutabalika nga 8 osobola okuweza 3-3 tetunoonye gyetunaava tojja kwesanga nga tuli mu kwewola amafuta agagenda mu ntambula z'abakozi emisaala nga tugyewoze bwewozi neifaanako bwe bityo oba si ekyo nga gavumenti mugezaako okusolooza emisolo okufuna ssente ezo ejja kkamula bannayuganda bakamulemu n'entuuyo n'omusaayi gugendera okwo ekyobulaba ennyo kubanga ng'ebyenfuna by'ensimbi by'abannayuganda n'emirimu gyabwe gikyali mu katubagiro ka COVID mugitubidde enteekateeka yonna ey'okusolooza emisolo ate ebateeka ku kisenge etegeeza nti ebyenfuna bigenda kwevuunikira ddala kyetwawadde ebirowoozo ku nteekateeka n'enteekateeka ya gavumenti okwewola nga yeewola mu banka za wano akatabali kakamu n'obuwumbi nga 300 nakyo kitulowooza nti kya bulabe kubanga gy'oyagala okugenda okwewola ne gavumenti gy'oyagala okukola ki okwewola kakati bwobanga oli mulayini bwobanga katamba ali mulayini n'empuuga ali mulayini ne gavumenti eri mulayini bagenda okwewola manaje jaggaga nti banaye musooke mulindeko omunene akole ki aito munene nagenda okuvaayo nga obusigaddeyo bwa lusuluugi bwaba wakubukuwola nga bukuwolera ku miwendo gya waggulu nnyo kya bulabe ensonga enkulu gyeyinza okukoonako mu bufunze endala eya parish model etutegeezebwa nti eryesasi erya zaabu buli kyerinaasanga mu byalo eyo twali agenda kusigala mu bwavu naye essasi
bali wanze mu nvumulo kati okwati sasinga lina kuba lite ate noliteka mu nvumulo nga jinja obuntegeeza kisoka nti kyoli mukola kigumaza kikina kigenda kuyamba ne kusaawa eno esente ezigenda mu parish modo tezina wakulabika obusente sente obwolusuluugi obwogerwako nti waki tulinawo obuwumbi 72 okwokuvuma bannayuganda magufa obwo bagamba bugambi nti byebadde oyogerako olimu kubugumya mumwa n'esibyo oliko bw'obuuza enteekateeka ezenkukunala wagenda okuva ensimbi ezo tezirambikiddwa waliwo awo akatuubagiro k'amaanyi nnyo ensonga eyokusatu y'ensonga y'ensimbi eziteerwa mu kukola amakubo okukola zibriji n'ebifaana kubwa ebityo ekisooka twakizuula ne paramenti nekkaanya naffe nti ensimbi eziteerwa ku kukola buli kilomita y'oluguudo olwa kolaasi wano mu Uganda nyingi nnyo era si ntuufu za bubbi emyaka egiyise waliwo n'enguudo ezikoleddwa mu Uganda nga kilomita ya kolaasi emu ekolebwa biliyoni wakati w'ettaano n'omukaaga naye nga bw'okola embalirira eya bulijjo ku lukalu lwa Afirika kilomita ekolebwa wakati w'akawumbi kamu mw'obukadde 2 n'akawumbi kamu mw'obukadde 5 kati Uganda kati n'omanya nti ekyo kya bulabe nnyo ekitegeeza nti n'enteekateeka y'okukola enguudo n'embalirira etoweereddwa mu paalamenti ya bitege bitwagala bitunulwemu mu bwangu ddala ensonga endala nga nkulu y'enteekateeka ya gavumenti yayanjula gye tuyita Charter of Fiscal Responsibility gavumenti obweyamu yakolera bannayuganda mu myaka etaano engeri gy'egenda okusolooza emisolo engeri gy'egenda okwewolamu ssente engeri gy'egenda okukozesaamu amabanja ago terambuluddwa bulungi embalirira tekwatagana na nteekateeka eyo so nga amateeka agafuga ebyensimbi gagamba nti charter ne budget birina okuba nga bitambulira wamu ekimbo ekisobola oba ku kinnawaakyo okiraba kisigala emabega kiba kitegeeza nti embalirira eyo tejja kutuukirira so twalambuludde ebibuuzo bye twagala biddibwemu minisita w'ebyensimbi oba gye n'omuseveni yennyini aba abiddamu ng'embalirira esemete nawa kusomebwa mu mwezi gw'omukaaga biterezebwe nga n'olukiiko lwa paalamenti akakiiko ka bajeti kanaakufulumya mbalirira esembayo okulaba nti ensimbi ezo eziri ku bintu ebyetaagibwa ennyo ebikulu fe tulowooza nga bikulu nga ebyobulamu n'ebyenjigiriza biteekebwamu ate n'ensimbi ez'okukola amakubo n'ensimbi eza parish model n'enteekateeka yaayo ereke kubeera kigumaaza eri bannayuganda kati nnyaka sawa mu seconds nga 30 kwana ebbeeyi y'ebintu buli ddakiika eyitawo nga tetunatuuka mu budget eraze nti bannayuganda abamu ebyokozesa ebimu baabivaako ng'ate baali byetaaze mu bulamu obwa bulijjo ng'oludda olwabula gavumenti ne National Unity Platform gy'olinga omumyuka wa pulezidenti mu Buganda kino mukiraba abantu babuuza nti naye bino babiraba ekiwandiiko kyaffe kitongole ku nsonga zino twakyanjulira eggwanga ku nsonga y'emiwendo ekyokuyi bannayuganda kyenjagala bawulire era bategeere tewali gavumenti esobola kugamba bantu baayo terina kyesobola kukolawo era gavumenti bwegamba terina kyesobola kukola ebye kugamba nti yasenguka gw'otaamanyanga esenguse gavumenti eyo eba tekyayina buvunaanyizibwa bukusoloozaako musolo gavumenti eyo mu bufunze eba yagwa naye lwakuba timulabanga matabi gye gaagwa timwategeera nti yagwa naye ng'ebeerawo bubeezi gavumenti yonna gyefa yenkana erina kyesobola okukola ku bbeeyi y'ebintu kubanga bbeeyi y'ebintu okulinnya eva ku bbula yaabyo oba oluusi ku misolo egibiteekebwako ebyo byonna biri mu mikono gya gavumenti okukola ebimu ebirinnya emiwendo bikolebwa wano nolwekyo gavumenti esobola okutula n'ababikola ne bakkaanya ku biki ebirinnyisa emiwendo nolwekyo obwo bulagajjavu bannayuganda batalina kukkiriza Weekitiibwa Mathias Mpuuga Nsamba bw'ati atunnyonnyodde ensonga ezibadde ezesimba eri abalaba terefayina mwenna nzeesesanga batte ebisigadde tujja kubifuna amawulire gaffe Gambuuze n'Ageesigika Farida nkomyewo w'oli
wewao yesesanga batene wechi